abangi mumanyi nga Bobi Wine era nga nze MP atwala kino ekitundu mu Parliament. But having said that, nsaba munzikirize bwe mba njogera nammwe eba MP biteeke ebbali. Nneme kwogera nammwe nga MP wabula njogere nammwe nga Robert mutabani wa Nalunkuma omusawo e Kamwokya. Kuba embeera eyo abasinga obungi ku mmwe gye mumanyiddemu. Abasinga obungi benda baana okulidde emikono gyammwe. Naye okusigalanga nsibula muto wange Tone yabadde tamanyi liri lya MP. Tone yamanyi Bobi mutabani wa musawo muganda we neighbor we. Kitalo nnyo, kitalo ddala. Maama, tusobola okwogera bwogezi olwaleero. Naye gwe ng'omuzadde, gwe nga maama, olina obulumi obw'enjawulo bw'owulira mutima. Wano mu Buganda tulina ebigambo bye tulina amannya ge tukozesa agakubagiza agagumya abantu abafiiriddwa bwe muba abaana ne mufiirwa mukadde wammwe babayita bamulekwa. Obeera mukyala n'ofiira mwami wo bakuyita namandu n'ebirala n'ebirala. Naye simanyi kigambo kye bakozesa ku muzadde ng'afiiriddwa omwana. Obolyawo kyabulwa kyabula kuba tekyateeberezebwa. Nga manyinaffe bwe yayogedde nti obolyawo ffe bakulu ba Tone naddala bazadde be baasuubira Tone yajja okubaziika. So maama tukusaasira mu ngeri y'enjawulo. Njagala okwebaza ne famire yonna okubeera abagumu. Mazima amatuufu ffenna twabadde devastated okufa kwa Tone ze bambikira n'akadda mu kibuga engeri gye mbadde neetoolera eggwanga. Muto wange John yankubira n'agamba we manafudi mbuza Tone ki? N'agamba Tone yennyini mutabani wa Lwanga ne mugamba osaaga naawe. Kuba tubeera tulabagana ne Alani. Nombuuza abagamba ki nti bali bulungi, nombuuza ba Alex ba Arthur nti bali fit. Nombuuza Tone n'ako yabadde teyiwulira bulungi oboolyawo nga Alani agezaako tugumya. So bwe bambikira Tone saakikkiriza. Nalina akakomawo era neŋŋendi waka nga mazima matuufu Tone yafudde. Kuba maama yali tayinza kunnimba, Alani yali tayinza kunnimba n'embeera yali ewaka ng'eraga Tone yafudde nga tekikkirizika. Era kasa abamu ku ffe tujja twala ebbanga okikkiriza. Olunaku lwaleero olwajjo lwe nategezebwa tumulambo baabadde bakomezaawo naye nabadde bunyolo era gye nasuze ensonga lwaki nalemesebwa okujja okusula ku mufu. Naye nga njagala okwebaza famire, njagala okwebaza muganda wange Alani n'abalala mwena mwebale kubeera bagumu. This is a devastating moment. Naye okulaba nti musobola okwogera Alani kyasobola n'okurakinga joke kitegeeza nti okitutte ng'obuvunaanyizibwa bwo okugumya abato bo, okugumya abaana baffe n'okusingira ddala okugumya ffe baganda ba Tone. Obuta breaking a down nnyo. Tone muto kunze nnyo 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 nnyo. Atulaba ne Alani muto kunze. Tetwakula ne ba Alani naye nga Alani ne mu gurupu yaffe ate nga ye muto nga tumuyita na bebiya. Kuba lirinnya lye bamuyitanga waka. Kati ate nga katone ko ka bebi nnyo. Era muwulidde nga bamuyita buka. Naye famire ya mugenzi wanga yali fe ya fe fenna fenna. Ze personally ne baganda bange bonna maama nga mazo tufaako okwo kukamwokya engeri gye twakulanga mu biseera biri ng'esitenayo noneka nnyo ng'omwana abeera wammwe mwenna nga muzeirwanga jja basanga mukola efujjo mwenna abagalamiza luno era bw'abasanga mukyala lwanga ng'ayina omumpankipanki gwaguze mu katale era mwenna abagabanya kyekimu. So twakulanga tuli solidi nga famire era ne maama bwe yatuleka abataka abo omuli mukyala lwanga bamuzeeyi matovu n'abalala be baatukuza. So it is very very disturbing okulaba ng'omu ku ffe ngira Alani bw'abadde abannyonnyola asuumuseemu mu ghetto okusinziira ku mbeera gye twakuliramu eri challenging naye n'avaayo n'abeera omumuli okulaba nga tugenda muziika ku myaka emito emyaka asatu kyanaku nnyo kitalo kitalo ddala. Ekyo nno kyogera eri ffe ffenna.
Sawa zino, ngachi ya mwa wafibacho gedeko, tu sinkana nga tusibula Tony. Nenga tuli wano, abantu wa mama wanga genja ulo, tuli wano, tuwa mukate zinja ulo, tuwa gireli, tuwa anja ulo, tuine vile uzuri anja ulo. Ne tuli wamo kuwanga fena tuchikiriza, tuli bantu at the end of the day. Fena tuli moto at the end of the day, tuina kasera akokufa. Na ichi intawanya nyo mbongoro hacho kufa kutugata nyo, okusinga obulamu. Lwaki na kwetugata nyo, okusinga esanyu. Lwaki okugwa mwesubi kutugata nyo, okusinga okuwanga nesubi. So, obodi hao, bwechiba nga chichino tusomoza basebo nebanyabo olwaleero. Kali, kitusomoze tuchusendo oza yafe. Kwa mawanga kwa nagwa naga kulakulanye, ikisingoka kulakulanya, ba capitalizing ku importance y'omuntu ne bajajing omuntu by the content of their character. Sawa zino umano yo mto wa fe asomo semu gachi ya mainianzi wabada wa nyonyora abadde mukwano gwa buli omu nze personally mfiridwa mto wange abadde very close wabulia unokusinga wa mku baganda bange. Bokebera ku page number 11 mu katabo ako wenabe kifana nye chuchinta wanyiza nyo mbongo kubolo lunaku nilato ni alia venu aino butunda tunda aina mapeda aina chi ngaita uwafenga kile waka yansanga nine chali wange nubiani etuku olwali lwa furabuli jo watuada mapeda watuada butunda tunyumiza na kilida zizimu kunaku zina simba yu kwa Tony. Netu netuze mwamu lama, ngalimu sanduku. Chitalo nyo, chitalo dala. Okufa kwa Tony masebo ni banyabo, nzenganze. Kumpate nako, na yeto kongete, nukumpu bugumu. Nukukiriza, tuboli obi tukula, tutubikola mbuchamu. Because you have only one life to live. Omulambu mungu boka boka, mama mchala luanga. Yomuku wa mama bituwasi gaza. Bawuli na mauli ni chowako ze chamu ya kuita na kusuna matama. Na kama mwana guru wa chonswaza. Ati bawuli ya chunu jichoko ze. Yena na kuita na kwebaza. Na yo lumu nga nakasuma tuka ukutemulwa marua. Ya pita na kaba mwana wange. Ya wasanja teba genda kota. Yeni tuwe bibio limu. Mgani ya hulabe. Na mkama mama chino tuchukola kuanga tuino chukola. Chino tuchukola kuanga fimu wakate bafe. Temaachi kola. Uwele ya umaine subi. Tetuwa ninyo. Makiririza mubantu. Abajani. Watu kama kibaze kutununula. Ndilu manyu ala wabiona. Batu fula basibe. Mwebaba fula basibe. Nga bakate bafe. Neba kuru wafabali wo. Era tulishua. Jimuge na kufira mombele yo. Nadala fe. Kati abaino busobozi. Abaina na amani. Betuwa tifina chepukoze. Atete chicha koma au. Nafe kenyini abana mwe. Tugenda kubera mu busibe tugenda kubera basirebo munsi yafe atati kijja komawo n'abana bafe nabo bajja kubera bwe bacho kwa fena tuchimanyi yabakunebeze bibatu subiza sibi bakoze atati baina plan ebikola kati baba nakulebewe ndino ku ogero bogezi ku bintu ebituluma kichamu musango era bakusalira kwa kufa ne mama yanga bechina kama goli mwana muto nnyo mwana wange. Etuwa manya, jimu kama agena kule itechi ntu, chikendu tutudivastatinga, niogoli yawe chikendu tuchallenginga, ato kuluuza mungeri endala. Tuli mkuzika mto wafe, Tony, kumiaka makumi ya asatu, almost 10 years younger than me. Tuli mkuzika Tony, nga taina cha imuse, talinga no ala ni chabudeo niwezi mbao kubacha maniwe chalu. No, Tony yali clean boy, nga asanyo sabuli omu, nga mkwano wabuli omu. Mika tulualero, tulimuzika. Chitegeza chechu. Chitegeza nisimi ya kajafi. Ngera bubawandi se kataba hako kupeje yoku nguru. Do not count your years, but make your years count. So njagala oba kogo fena tufune baganda bangi. Jite ensongateli kumiaka jafi. Nemi yake ijo tujuko zeseza achi. Hava kule mbeze, bona bona, hava inache wako lide nsiza hawe. Ba chikola mumiaka ejafe. So ni wankwade wa dewafe, ba tunuye vitu ye tukola, ni wankwade tutuliba menye wa ameteka, tutuliba kozi wa fujo.
tituli violent nechibatisa kubanga nabo bakiraba nti okwogera amazima wafuka musango mu nsi eyaffe okutegeera wafuka musango mu nsi eyaffe abakulembeze baffe baagala bantu batategeera baagala bantu batalaba baagala bantu batayogera naye kukufa kwa kuguziika tone kuno basebo ne banyabo naddala mu abavubuka abali wano njagala obachalenginga muve wano nga mumanyi nti mulina obuvunaanyizibwa mulina obuvunaanyizibwa lazima bano bazadde baffe abali myaka emikulu tutuuke okubaziika nga balabye ku Uganda empya egenda okweyakaza abaana baabwe mu Uganda baganda baffe gye bagenda okubeera nga tebalina kuvaawo kugenda bunaayira mu bufunze okuwaŋŋanguka Uganda gye twagala basebo ne banyabo so bwe tuba tukola bye tukola bwe tuba twogera bye twogera tetubyogera kusiga bukyayi tetubyogera kutematema mu bantu no tubyogera kubanga bye bintu ebituufu okola tetubyogera kubanga tunyuma bakadde baffe obolyawo singa bakulu baffe baali babikola obolyawo tekyandi twetakisiza bikola nze ndyali musajja mukubi wa miziki saagalangako byabufuzi nze nayumbanga nenyanze nga ndeeta ebyobufuzi mu famire look where I ended up sikumanjagala nekubanga kitukakatako ate naawe ali awo asirise kikukakatako ate nga manyi oisobola okubaako nekyokola njagala okwebaza muto wange Alan olw'okuva mu comfort zone ffe ekamo kyawo mu kanimba huduka ffe twakola nga famire ya Lwanga ye famire gye twegomba nga be bafu ye famire eyogera oluzungu era neewunyiza Alan nga yogera oluganda luli clean nga bazadde baabwe bo batandikirawo okutoba okumekinga shua bashepinga Uganda eyeyagaza bashepingira obulamu abaana baabwe obugenda obeyagaza naye okulaba nti Alan muganda wange naawe olaba nti kikukakatako okubaako ettofaali gy'oteeka ku kyalo era n'osalawo otukulembere oshepinga eggeto balekeraawo tulaba ng'abakozi b'efujjo ng'abanywi b'enjaga ng'abatamiivu ng'ababbi wabula batulabe ng'abavubuka newankubadde nti bali mu circumstances ezina limited opportunity tulowooza where we are is not who we are we are first world brains stuck in a third world country ate ekyo kiriwo si lwakuba tetuli talented si lwakuba tetuli bakozi naye olw'obukulembeze bwe tulina basebo ne banyabo okubeera ddala ku topu omusajja omu omuwandiisi kimu akyebe baamubuuza mu myaka gy'ekinaana what is the problem with Nigeria mulina oil mulina biki byonna byonna lwaki muli bubi nagamba the problem of Nigeria is not its people is not the resources is not the weather is not the lakes it is the leadership that answer more than 30 years later is applied to Uganda today the problem of Uganda is not the people tuli bakozi nyo abaana baffe bagenda mu mawanga ageberu bebagenda maaso bebogerwako ebirowoozo bye tulina birungi naye tuli sitaaka mu ggwanga lino kubanga obukulembeze bwe tulina si bwe bwe tusaana so okulaba nga abavubuka abato nga Alani n'abalala bali wano nga benyigira mu nsonga eno okwagala ensi okukyusa ensi yaabwe ekyo nno kya muwendo twesanga basebo ne banyabo mu kuziika nga twogedde ebigambo bingi kubanga tetukyayina mukisa gwogera nammwe anywhere else tetukyakkirizibwa na kusinkana kyewunyisa naye wano mu Uganda wokka yensi egamba nti kimenya amateeka abantu okukuŋŋaana okusukka abataano okukuba musango mwira okufuna permission okupewa IDP n'okusinkana ne baganda bo bataano tebalina buzibu bwe muba musinkana kunywa mwenge tebalina buzibu bwe muba musinkana kuzanya matatu kuzanya zaala nakuba ndongo no but if you're meeting to talk about the future of your country that is a crime so twesanga nga bye tulina okwogera tubyogera ku mikolo nga gino obolyawo banaffe bajja kugenda nga bitekikozi all we can do is talk
Fetu tuli violent. Tugenda kuata mundu gena munsiko kuta abantu nga Museveni ne banne bwe bakola. No. Fetu tuli non-violent. Kuba after all, NNC yaffe. Bwe tunagamba kuata mundu tujja kuba tutta baganda baffe, bamama baffe, basenga baffe. Nenga kyanaku nnyo Museveni ne bannyabo. Okuzika muto waffe. Njagala kumaliriza naziramu oba kubadde kusaba engeri gy'oli kyamaani wange kampala ntikubadde kulagira era akugonderesewe. Kyamaani ansabye okominiketinga ne bagibaganda baffe bonna bonna abo abatuukirira bannaffe abalala abalina endowooza enjawulo. First of all, kansoke abatuwuliriza mbagambe direct nti tuli mu kulwana nammwe tulwanirira mmwe. Tekimata ni ngwe oboli kwa kwanga ki, oboli wa dini ki, okwenyigirizibwa kuno kukwata ku buli omu. Ettemu lino bwe ligenda lijja kusooka ku balala lisooke kwani kwani paka linatuuka ku bapoliisi paka linatuuka kwabo bennyini ba relative wa Museveni be baseduzi ku Northern Bypass babadde ba relative wa Museveni naye lwaki? Because of the insecurity, because of the failure of our state. Injustice oba obutali bwenkanya obutuusibwako tebukoma ku bantu ne buba buthreateninga n'aba balala balowooza nti bali capable. So muganda wange bw'oba oli wano kubanga ogotambulira mmotoka ya bbeeyi kubanga ogoluwooza ne buba n'obuzibu bwejja kubeera RDC oba DPC munange oyinojereza buli omu because there will be a time when poor people have nothing to eat but to eat the rich. Nse nandi bade na imani la kisigandu. Neshte edi all that fasibanti nte dozi yange kuwa chechino katonda chatu wa choka. This is the only way I can benefit Kamocha. Nga kuno muma nguogeza ebyo ebikendo kuyamba abo abata ina dozi yu kubie yu kirela. Bansa bien sabi baganda bangi ababere bungereza ata nabalala musobola okuteekawo embeera mu challenge abakulembeze bamwe balikirawo okusupportinga injustice wano Uganda edependinga ku donors nabo ba development partner bayina okufollowinga sente ze baba Uganda zikola ebyo bibaziweredde Uganda kubanga buli bakoma buli gye bakoma okusomba sente nga bazireta wano they are sponsoring our oppression. They must stop being partners in crime. Njagala okwereza obubaka obulala eri obi wange afaanendi walana alani ansabye mpite mumwe communicating era abalala nkakasa kutuuka ku bakulu bonna ne Museveni nga mumutwalidde mugambe Bobi Wine yagambye baliki bebere mu mugambe tuina kuna itumwagala nyoyo kitaffe tumutwalanga kitaffe tumwanye ekitiibwa ne tekinako makufe fekamu wa kitiibwa naye alina okukola ki okuceewa amanye nti nno ssemateeka waffe fenna tufula kyekimu fena tuina same rights, the same bundle of rights. Bwe baba nga ddala bagenda mu nsiko ne bamaliriza nga abantu abatu abasukka mu 250,000 bafudde ne balwanirira democracy. Let democracy prevail baleke abantu basalewo kye baagala. Ekirala mugambe nti 2021 ngenda kwezimbawo naye. Bwe tunamuwangula akirize mu demba nkwate mu ngalo Uganda egende mu maaso kyamaani awejogedde mu ekisembayo mukulu kyamaani woli nti kwotwala akatundu kaffe ketwakuliramu naye omukadde wange njagala okuba obuvunaanyizibwa obuvunaanyizibwa obwo ng'ogenda otunda ekigendererwa kye tuliko otandikire ku kiguza bayisiwo oddene ku balala bonna bonna bamanye. Je dowezi ya chusula, si ya fe, this is not about Bobi. No. Aze, meche ama, ni manja batumu mkulu kama kama. So, tumanyenti, unomulama kutuliko,
tetuli mukunyumirwa tebitunyumira naye tukikola ng'obuvunaanyizibwa obuyinza buno bw'abantu fenna tuli bantu ate twenkanankana. We want to put an end to gun power and put a rebirth to people power. Because article number 1 of our constitution says all power belongs to the people. All power. So, okuja konga bantu baino ginza, okwe tekerina, no kwe roza, no kwe salirao, yembera yukaji, nubia kubera ni mtembe. Ndiyakule kubaza mkulu chama na okumpo mkisa guno, okubako chenjogera, kwa tusibula mganda wa fe, tone mganda wange, all we can do is talk, but we know you lived your life, you made us proud, we are going to miss you. We are going to miss you. Amazing grace. We have a dear president. Okumi Adako is excellent. Robert Chagulanyi sent him. Matuli wano matuga. Mwano gwego waita tone. Ya food day. Ngayali abira kamo cha. Ne ya fili demu na hile. Ogwade wa kansa. Ngazaba weleze saweno. Nse Julius Katongole. Ne ya maokuwa weleze vyo. Kwatagana na president wa kolo kwa no watu sako live. Thank you very much, honorable Chagulanyi. Thank you so much, brother, friend, family, member of parliament. Thank you, everybody.